Hello guys, olunaku lwaleero tugenda kwogera ku ngeri gye basikulabingamu omubiri, body scrubbing, omugaso gwa body scrubbing na scrub ki gw'olina okukozesa. Amannya ye nze Sheila Aditta, gw'olina atanaba kuba ng'osubscribinga ku YouTube channel yange, jangu obeere nga osubscribinga, olikinge, okomentinge, ate era osharinge. Tuteekayo waka omulungi akwatagana n'olususu, teekako n'obulamu bwaffe we buyimiridde, jangu obeere nga otwegattako. Olunaku olwaleero nzize ne tips, beauty tips, healthy beauty tips, biki by'olina okukozesa okumaintaininga olususu lwo nga lulabika bulungi, okumaintaininga olususu lwo nga tolinaamu mbalabi yadde enkanyanya ng'okozesa ebintu ebimu. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku scrub. Ono scrub wa bika bingi, osobola okubeera n'ono omukole. Nze owange alimu emiyembe, teekako n'enkomamawanga. Osobola okukozesa vanilla, osobola okukozesa strawberry, ky'oyagala kyonna ky'okozesa. Osobola okukozesa just coffee, naye akola bulungi. Naye nze nsazeewo enkozesa ono. Nga tetunnaba kwogera kutya bw'olina omukozesa, tusooke tumanye emigaso gya body scrubbing. Lwaki oscrubbinga omubiri gwo? Lwaki oscrubbinga face yo oba emikono gyo? Kikuyamba ki? Omugaso ogusooka, oscrubbinga omubiri ojjako layers enfu, ojjako dead skin, n'osigaza skin ennungi. Nga bw'olaba omusota nti gweyubula buli mwezi, naffe abantu tumanyi okweyubula yadde nga gwe oba tokimanyi, nti gy'okoma okukuta bw'oti omubiri gwo ekko erivaako, livaako ne small skin. Bw'okozesa scrub ono ne we scrubbinga, eyo dead skin egenda kuvaako. Bw'oscrubbinga omubiri gwo oba ogudde obutuli bw'omubiri gwo obubadde bwazibikira, eitha nga bwazibikira n'ekko oba nga entuuyo zaziba obutuli bw'omubiri gwo obufulumya entuuyo oba obukyafu bwonna, scrub ono byonna byonna abikola. Okuscrubbinga, omugaso omulala ogw'okuscrubbinga omubiri gwo, gy'oko mu scrubbing omubiri gwo ofuna skin eri smooth n'eba nga eseerera, okola olususu nga olw'omwana omuto n'otereera bulungi nnyo. So baganda bange, mweyunire scrub, si wa bbeeyi, osobola ogulayo akatandikibwako akatono, kajja kukuyamba. Katugende mu nkozesa ya scrub. Nga tonnaba kwe scrubbinga, sooka weeyiseeko amazzi agookya. Bw'oba oyagala scrubbinga face yokka, sooka onaabe mu face yo etereere n'amazzi agookya, then olyoke oscrubbinge. Katutandike n'okuscrubbinga. Nze ngenda kukozesa ono. Okuwute. Kutanya so that ayingira mu lususu.
agenda kuyambako okujjamu enkofu ezaali zakwatira edda. Kuta. Maliriza scrubbing kakati ngenda kunabamu n'amazzi agabuguma, skini yange egenda kuba eteredde. Kino kigezeeko buli lunaku oluvannyuma lwa wiiki ojja kufunawo enjawulo. Amannya nsigadde nze Sugar Adita, ate nabakubanga otwegattako, jangu otwegatteko, embagala nnyo peace.